Wefura mbuto nandaba So Olina mukunkuba ebikajjo byolidde ensigo. Ompira ta ogenda kunsimba mu ensigo. Mukogana nawe mkwefura mkulya ebikajjo. Tonandaba? Obadde ki? Mbadde bangudde eddalo. Njabadde manyi mwana bamutumye bambuuza nti bagula wa mukene wano. Otasira okunvuma mukene. Mpata sasa sizono kwogera bigambo bingi. Mukazi wangu mwagazaaki. Nongenda kikukubira. Mpata va mukuseka ndi serious. Mukazi ki? I'm going to check you. Mpata. Olina omukazi? Oli musiru nyina kinyinambwe waka. Oh bambi. Kati otambula. Chirieti nga chenku. Mpata. Mama Fati. Mpata. Jangu. Ndakweli musi. Mpata nzijake emizannyo jawe nzijake emizannyo. Siri mu mizono. Ono mulete. Mpata ndi mukwogerera kwebuzaabuza. Ebisasa biri musi mukyalo. Jangu tulewa ku kikajjo muga. Byokola bikole. Byokola bikole. Sabo kimwezi. Olinga enkoko enkongole jangu kale tula. Anti kati owulira kyalengeri gyendi ebikajjo. Jangu gasi ono nawe. Wesibe birinda. Jangu otule olyoko nkwatire ku bikajjo. Yina akanga badali. Size wano kulya bikajjo. Nkubuuza kibuzo tunakukiddamu oli mukumbuzaabuza. Muganda wange olakinga vitamin B. Olaza no kunvuma B. Nedda nkubuulira. Olaza no kunvuma B. Kalibu ewaka. Jangu olye kikajjo. Mpata nja kukukuba. Kikajjo. Ona bamunseka nja kukukuba. Oliddo. Nja kukukuba mpata. Nedda. Jangu tule tulye bikajjo. Mpata Kibyokulya wano mu Uganda ngo weesimbye ng'emiti gy'essimu amatuugo. Mpata. Waji. Karibu muganda wange. Oligolo bintu byokusaaga. Tulira kawo. Ezokutwa sina buzibu. Naye mpata njagala answer gye nkubuuza sakumbuzaabuza. Buzibu ki muganda wange? Kubuuza mukazi wange omwagazaaki. Ombuuza. Kati ndi mukubuuza. Mukazi wange omwagazaaki. Ebintu byogerako sinaba bitegeera. Okitegedde? Mpata leka kumbuzaabuza. Tulindeko katono. Mama Fati. I'm already nafuli. Jangu wano. Omulabye? Mutuufu. Mpaayo ekiyinza okunsikiriza. Ndeke wane wakente. Ntandika okulya obugabi. Mpata. Mutandise kwegatta ne mukazi omuli mukumbuzaabuza. Nedda kubuulira mazima. Osobola kwakino wakikyalo kwange jange ng'ente zinendawo kujja wantu small size. Owaayi abadde akaabanjala ndowooza waayi ezimu. Omanyi alaakinga mu vitamin B. Kakati kuganya okunvuma B. Kuganya okunvuma B mpata. Nze nguze. Tonkwate kwatira kikajjo kyange. Nze nguze ebikajjo. Kakati bantu bwe batyo baguminkirizanga. Nzo kujjayo. Nata agubwa mbulago natuga. Segede. Tula tulye ebikajjo. Mpata nja kumanya amazima mukazi wange mwagazaaki. Ne kati mukazi wo. Twajayo naawe nawe obukono. Kati mukazi wo kigwoli mukuŋŋamba. Saagala kunnemesa bikajjo. Saagala. Olaba bw'okikuba wansi ekikajjo kyange. Mpata nange nyina obusungu. Nyina obusungu. Nsobola n'okukwatira ekikajjo. Kati tukole bwe tuti. Ebintu by'oli mu kwogerako si gwe wekko birina. Naye waliwo omuntu atambuza olugambo wakati wange naawe era yagala okututabangula mu bbanga lyonna lye tukoze. Okitegedde? Abeera n'empisa bakwata ku mimmo. Ate okwatako ng'oli manju wano ndi manju. Kati kye mbadde ngezaako kugamba nti waliwo atambuza olugambo wakati wange naawe atutabangule
ebbanga lyonna lye tukolaganya. Mpata atabangulira ku mukazi. Sisobola kwagala mukazi. Mpata mpala kumbuza buzo oli mukutekawo abantu mu bayogenda oli ku mukazi wange small size nja kukukuba. Lindako katono muganda wa. I'm going to beat you. Isi buli kimuntu kya. Don't choosing me. Ati lindako. Gando siko oli mukazi oli. Mukwano. Yabanna. Mukwano. Kyengamba onansonyi wakuyita baby. Era kyembadde ngezaako kugamba nti tetulwana engambo zino tugenda zitereeza. Okisegedde.